Ate akakiiko k'ebyettaka okuva mu State House kayingidde mu nsonga z'abatuuze abagobaganyizibwa ku ttaka mu bitundu eby'ekyankwanzi. Bano balagiddwa okudda ku ttaka kwe baali baagobwa. Ekibinja ky'abatuuze okuva ku kyalo Kabale mu disitulikiti y'ekyankwanzi bawanjagidde omukulembeze w'eggwanga aveeyo abayambe ku mutuuze munnaabwe Jesse Tulayikayo abafukidde akayinja mu ngatto. Abatuuze bano nga bakulembeddwamu ssentebe w'ekyalo kyabwe Isa Mugerwa bagamba nti Tulayikayo olw'okuba yawangulwa mu kalulu k'obwa LC1 yabeefuulira era nga bangi ku bannakyalo baakwatibwa nga n'abalala bakyali mu makomera. Yesimba okuba LC1 ne muvuganya ne Musinga ngalwanyisa okufuna sitampu LC1 olw'ebigendererwa wammanga wano bye yali alina. Ekibira kyali kinene nga square miles 4 nga atandise okukoleramu obuyeekera. Nze bwe nabitunuulira bwentyo neŋŋamba sijja kubisobola ebintu ebyo. Ssentebe alumiriza nti Tulayikayo yandibwako n'ebikola eby'okutabangula ebyokwerinda mu kitundu kyabwe kyokka nga buli we bategeeza abakulu mu by'okwerinda ensonga baziteekamu ebyobufuzi. Ngasiba abantu mu buduuku lufayiro ezisuka mu 10 ng'abasibira bwereere n'ogobaganya abantu. Mwami ayingidde mu nsonga zino era waliwo n'abamu baataasize komera nga basibibwa bwereere. Barungi alabudde abagobaganya abatuuze ku ttaka era n'awera okufaafaagana nabo. Tulayikayo ayogerwako alina by'alambuludde ku nsonga eno. Nenga z'ensonga ziri ezo z'ettaka eryo abatuuze mubamanyi. Watu zetu wamanyi, you know, we are in court, so kugama we are in court with a number of people. Lugendo Crispo, Nenda Ulausi, wakusaki degulirinu no kwa Bukedde TV. Nembo zeyo, nsikiliza nkumu zeyo mkatona, atengu meona amalala.